Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita nga tukyabuuyanira mu ddungu ly'e Magombe, era wano we twegattirwako abasajja abalala 6 bwe tutyo ne tubeera nga twagatta olugendo olw'ensonga nabo baali boolekera gye twali tugenda. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula nzirikako. Twatambulanga kiro obudde lwe bwalinga obuteefu, naye ng'emisana tulaba awantu awalungi ne tuwummulira awo olw'okutya empewo ey'amaanyi ennyo eyafumuulanga omusenyu. Ebiseera ebimu twasanganga omusenyu gwakoze olusozi mu maaso gaffe, ate ne tutambula olugendo lwa lunaku lulamba ne tulyoka tudda mu kkubo lyaffe. Omusajja kirongoozi eddungu lino yali alimanyi nnyo, era nga tumwesiganga buvune, nga tumanyi nti ne bwe kiba ki tetuyinza kubula. Ennaku zaayitira ddala nnyingi nga tuseeyeggera mu gulungu guno ogw'e Magombe, era eyatukulembera singa yali talimanyi bulungi munnange nno tetwandirivuddemu. Ng'oggyeko ebyo byonna, omusajja oyo yali wa kisa nnyo era nga mu kibinja kyonna yasingiramu ddala obukulu. Enviiri zaali zimukirako obuyira bw'ejjobyo. Yali musajja mukadde naye ng'amaanyi gaalina mayitirivu. Omukadde oyo yayagalanga nnyo okuyimba newankubadde ng'ekikere kyali kyamusamba omumiro. Nga bw'atandika okulya mu ndago abaliwo mujula okufa enseko, anti nga bw'ayimba abanga evvuvumira erirwanira mu kita. Lumu yali atandise okutuliira mu ndago era nga ffenna akamwenyumwenyu katukutte emba zonna. Amalusu ne gagenda gamulakira, twagenda okulaba nga munnaffe amaaso gamukanuka, akatuuyo kamukka ng'agweri nga n'okutaawaataawa. Naffe abaali batandise okumwenyereketa, ensekuulo nga zitubulira ku matama nga tuddaabiriza munnaffe. Tweraliikirira nnyo nga tulowooza nti si kulwa ng'omukulembeze waffe atufaako, naffe ne tufiira mu ddungu obumbula, anti ku ffe ffenna nga tekuliiko amanyi ddungu eryo bulungi. Naye twagenda okulaba nga munnaffe addamu ak'obuntu, ekiseera kyayitawo kitono ng'abeerera ddala bulungi. Twali tusiyaggukidde ebbanga ddene mu gulungu era nga n'omukulembeze waffe alabika nga takyamanyi bulungi gye tulaga. Ekiro kimu ne tugwa mu nkambi y'obusajja obugubiiru bwe twagwako nga tetumanyiridde era nga tetwetegese. Bwali busajja ŋŋwaŋŋuli era obutanyigirwa mu ttooke. Amangu ago nga kye tujje tubugwemu bw'atandika okutuwewenyula emigga egitagambika. Ffe okugenda okutandika okusowolayo empiima zaffe ng'omukulembeze waffe ali ku ddimwa. Twalaba biri bityo nga naffe twefungiza masajja, naye ng'obusajja butukuba okutwogoloza. Mu kiseera ekyo obudde bwali ttumbi ddala, naye olw'okuba nga obusajja buli obugubiru bwo bwali bumpi nnyo, kale nga ffe tubulaba bulungi ne tulyoka tusogga obw'empiima n'okugangayira ne tugangayira. Eky'omukisa omulungi bwo bwali bulwanyisa miggo gyokka, nga tebulina byakulwanyisa bisobola kuwummula muntu. Olutalo lwanyinyitira ddala nnyo era ekiro ekyo kyonna twakiyitamu nga twezooba na busajja. Nze ebiseera byonna nga nnaakatanva ku lusegere, nti si kulwa nga obusajja bumummiriza omukka omusu nga sitegedde. Munnange obulamu bwange ku bwali butereerera era nga bw'atabaawo nga nange sisobola kubaawo. Naaka yali muwala wa mbavu nnyo era ng'alina obumalirivu bwa nsusso. Mu kiseera kino naye yali akutte empiima ye era nga buli kiseera alinda balabe. Naye nno mba mwesuddeko bwe nti ebigere nga biibyo nga njagala nnengere gye nali mpulira enswagiro, akasajja akagubiiru ne kagenda kagwa ku Naaka ekiyiifuyiifu. Ne kamugwa mu bulago amangu ennyo nga tannaba na kulowooza ku kukozesa mpiima ye, ne katandika okumutugumbula. Naye nno bwe kaabuuka bwe kati ne ndaba nga munnange enfiira bulago akasajja kamufutubaddeko nga kaagala kumumizisa mukka musu. Nadduka zambwa era nga n'empiima yange ndi mu ngalo ngende mponya ow'omukwano.
Bwe nabatuukako ne ndyoka ngwira akasajja era okutomya n'okuzibula nga nakayisizaamu dda empiima okugwa eri ng'obugere bukuba sikyakyala tewaayita kaseera nga akasajja kakalu. Nasitula Naaka wansi ne mmuwembejja ne mmusiimula ettaka eryali limubunya amaaso n'omutwe. Naye nno olw'okubanga nayanguwa nnyo okumudduukirira kale akasajja kaali tekannamukola bubi. Naaka bwe yayimuka wansi yalabika ng'akyali bulungi ddala era nga taliiko lubali lwonna okuggyako emimiro egyali gimuluma engeri akasajja gye kaali kamutulugunyizza nga kaagala okumutugumbula. Nange nalaba biri bwe bityo saddira ddala kwawukana ne Naaka buli we nalaganga nga tugenda ffenna. Tuba tukyasalinkiriza tuti tugende tuyambe bannaffe anti ng'obusajja emiggo gye bwali bubatimpula miyitirivu. Tuba tugenda tukenga buli kisiikirize oba akasajja kaavaawa ne kagenda kankuba omuggo mu mugongo okutemya n'okuzibula nga ndi ku ddimwa. Amangu ago Naaka n'atandika okukozesa empiima ye anti ne batandika okugwisanya obwenyi n'akasajja akagubiiru. Nze nno olwo munnoowo nga ndi wansi anti nga n'agayimuka sigalina. Naye nno mba ndi wansi awo ng'omutemeeteme nagenda okulaba nga Naakafumisa akasajja empiima ekayiseemu. Bwe kaamala okugwa eri Naaka n'alyoka ayanguwa mangu okujja we nnali ngudde n'ampeeweeta n'ampita n'annyimusa omutwe. Yagenda okulaba nga nkyatunula. Ne mmuyita naye n'ayitaba. Mu kiseera kino Naaka yali afukamidde matiitiri awo we nnali ngudde. Bwe namala okuddamu ak'obuntu ne nnyimuka mpola mpola ne Naaka nga bw'annyambako. Naye okwegolola nga sikyasobola bulungi anti ng'omugongo gulinga omutego. Mu kiseera kino olutalo lwali kumpi ddala okukomekkerezebwa era nga bannaffe batandise okuwenja obuguubiirwa obutonotono obwali bumala gadduka ekiwalazzima olw'ebisago bye bwali buteereddwako. Obudde okugenda okukya nga bwe tutirimbulidde awo tebugambika obwasigalawo obutonotono bwalaba tebukyasobola nabwo omusulo ne bumalamu. Okugenda okwetunulako enkeera nga ffenna tuwulubadde era ng'obulimi bwe tulimu tebulabangako. Era abamu baali bubi nnyo naye nga ye mukulu waffe ng'apookya bupoosi. Mu kafo ako twamalirawo ddala akabanga nga bannaffe abamu ebiwundu bibalumira ddala nnyo. Naye bwe byamala okukakaamukamu era nga n'agatambula gamaze okusondwa ne tuteesa okuva mu kifo ekyo mangu nnyo nti si kulanga obusajja buli obugubiirwa obwasigalawo butukyukira ne butudda mu biwundu. Kyokka mu kiseera kino ffenna twali tukirako obusirabo. Ebyambalo byaffe byonna nga bijjudde magondo era nga ffenna mu kuwunya tukirako akafumbe. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tufundikirirawo essuula yaffe ey'omusanvu w'ekoma. Tusisinkane mu ssuula ey'omunaana tumanye biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.